abakulira ekitongole ky'obwakabaka ekyamawulire nga bakulembeddwamu Ssenkulu omukungu Engineer Patrick Ssembajjo bevumbye akafubo n'omwami w'essaza Kaggo Agnes Nakibirige Ssempa era boogedde ku nsonga ez'enjawulo. Kaggo Nakibirige Ssempa wano yeebazizza eddimu terefayina lyeriko ery'okukulaakulanya abantu ba Beene okuyita mu mawulire agayigiriza era agazimba n'abakuutira obutaddiriza abasuubuzi era n'abantu abalala abakola emikolo gyabwe egy'enjawulo basaba ne bannyabo tubasaba mulange ne BBS terefayina kubanga eno ye TV y'obwakabaka omujja kubanga mulimu olubimbi lunene okubanga mutaddeko ettoffaali ery'amaanyi. Kaggo ategeezezza nti ali mu kaweefube wa kuzimba kisaawe ky'omupiira eky'omulembe n'okutumbula ebyobulambuzi mu ssaza n'akoowoola abantu bonna okumukwasizaako. Twagala ekisaawe ky'omulembe nga kiri muno mu Kyaddondo era abaami bali mu kaweefube w'okunoonya ensimbi ez'okubanga tugisa ensonga eyo. Tulina pulojekiti bbiri ze twagala okubanga zitambula, endala ya Kaddiyizo Museum. Ssenkulu wa BBS Terefayina omukungu Engineer Patrick Ssembajjo abuulidde Kaggo ensonga ebataraaza amasaza ga Beene gonna naye ng'esinga obukulu kwe kumanyisa abantu ebigendererwa bya Terefayina. Management twongere okulaba nga waliwo communication wakati w'ekitongole kye tukulembera kya BBS n'abamasaza era tusanyuse nnyo Kaggo atusanyukidde atuwadde ebirowoozo bingi bye tulowooza nti bigenda tuyamba tusobole okulaba nga tutwala maaso emirimu gya Terefayina. Ku bugenyi buno Kaggo abalambuzza emirimu egikolebwa ku ssaza wabula mwennyamivu olw'abasirikale abeesenza ku mbuga ng'obuyumba bwabwe bubunye buli wamu. Joan Nabowes ne Shafik Galiwango, BBS Terefayina agesigika.